Mise y'okusabira omwoyo gw'omugenzi John Ntimba ngono yaliko minisita y'ebyenjigiriza mu ggwanga etandise ku ssaawa 5 ez'okumakya ng'ekulembeddwa omutibwa Kalidinaali Wamala. Yeetabiddwako ebikongo okuva mu gavumenti eya wakati ne Mengo n'emikwano gy'omugenzi. The second wreath shall be laid by the children of the late John Ntimba, Henry. Kalidinaali Wamala atendereza omugenzi olw'ebirungi by'akoledde ensi ye. Oluvannyuma asabidde omugenzi n'asaba Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Abenganda z'omugenzi abakulembeddwa Namwandu Louis Ntimba boogedde ku mugenzi Ntimba ng'omwami, taata era jjajja abadde ow'enjawulo olw'engeri gy'akutte ku mitima gyabwe mu bulamu bwe. Minister John Byabagambye akiikiridde gavumenti ya wakati asomye obubaka obuvudde eri omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga mwategeeza nti baakusubwa nnyo obuweereza bwa Ntimba n'enkola ye y'emirimu yali ennungamu. Omugenzi Ntimba yasomesaako abakulembeze owa Uganda Yoweri Museveni n'owe Rwanda Paul Kagame kusomera entale mu myaka egy'enkaaga. Nasooka okumumanya 1963 1964 bwe yajja okusomesa mu St. Mary's College Kisubi. Mu kiseera ekyo nali mu senior 3. Kabadde asobola kutuyamba mu bintu by'obukulu, ebintu by'obukulu, ebintu by'amagezi, ebintu by'obukulu, okuteeka ku kampuni. Yafuuka omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule y'ensonga z'ebweru mu gavumenti ya Idi Amin. Yaliko era omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule y'ebyenjigiriza mu gavumenti ya Milton Obote, gye yava n'afuuka minisita omubeezi w'ebyenjigiriza mu gavumenti ya Mwai Museveni mu 1986 nga NRH ejeewambe. Afiridde ku myaka 78 nga alese Namwandu n'abaana 5. Julius Kafuruma yakusakidde gulya ino. Kulwabukedde TV.